Hey guys, how are you? I can still talk, by the way. Ncha ino mwancha ayogera. Naye kisinza okundeeta wano eno si kyamaanyi nno. Just njagadde kukola muko violence. Naye so wamaanyi just. Nina kyembuuza. You guys, waliwo video gye nalabye eri kutrendinga ku social media. There is a lady, I'm not going to mention names, but there is a lady, they surprised her. And then people complained that she wasn't happy. Era omusajja tamwagala era biki. Kakati neneebuuza. Ffe munnange batusurprisinga, ne tukaaba, ne tugweri, ne tusambagala, ne tuzirika emirundi esatu nga bwe tudde engulu, ne batuyiwako amazzi. Ne mugamba tutijja, ne mugamba tulina akajanja, ne mugamba tukisusiza, ne mugamba bale ne mutuvuma ebivume ebya buli kala. When I saw this lady, I was like, oh, social media is getting someone with dignity. And twajitanga digi ku ssomero. Omwana omuwala alina digi. Omwana omuwala teyeemazeemu nnyo. Talaze nnyo nti surprise bannange. Okitegeera. Kuba bannange nze surprise zintabula, zinsuula eri, zinsuula eddala. Kakati munango omwana omuwala ye yabadde nga surprise tezimusuula ddala okitegeera, but tekitegeeza ati yabadde busanyufu. Banaye ffena tulina engeri gye tusanyukamu. Mwavumye omwana muwala, banaye mwavumye omwana muwala. Neneebuuza, Abanayuganda mwagala ki ekituufu kye tuba tubawa? Mwagala ki? Asanyuka ennyo, ayina amaalo, yeekoza, yakisusiza. Eyasanyuseko ekitono nti ate omusajja tamwagala, nti ate era bannange. Kaakati awo wenjagalira okubuuza nti ba darlings baffe abalungi, social media in-laws, tukole tutya? What are we supposed to do? Kyemutagenda tuvumira, because you people, baby girl, you represented us well. Yes, wama what representing nze bulungi. N'olulala we bakolera surprise, wamma kola bwotyo, gwe bwotyo bw'osanyuka. Kati gwoba beetuge. Nange banankolera surprise nga nzirika nga mungiwako amazzi ng'era nziramu nzirika. Awula kanve wano, bye.